Oli kuyugana lifestyle amanyi anzise gawa mwishi. Mwebale kulaba akosano kugubele mbeo zizonezi bela zibatele duwayo. Natera tukomyewo nebyansi jebya kwera. Tugenda kubanga tufundikira embozi ya mwebe. Mwebe omusezi. Nenga tufundikira nga mukalazi mbutufu mamulaba achekaliza ddala ensonga achazi tadde wansi ne waguru agamba njabba fera tujja tufira njabba fera tujja tufira. Kumurundi guleno mwebe nonno yandibanga ali ku side entufu nga alwanisa omusamize eyo omufere. So sijja kubalwisawo ngenda kubatwala mu kitundu kyaffe temuvaako mwebale kulaba. Kana te mukalazi yali. Mukalazi bawo. Bawo? Iye. Ngo ino musajja? Iye nino musajja. Kuhine miyake me? Kuhine miyaka kumina mukaga. Kumina mukaga? Iye. Umufumbiru wa ine meka? Na mufumbiru wa nina kuminena. Kuminena? Iye. Bazada po jebali? Bazada wangu. Jebali? Nae biwangu. Biwangu? Iye. Mukala zaakura mwere mchuyo? Nae, mboza nga sibite bila. Chemboza, gogoita, omwami wo. Akura mwere mchuyo? Mwami wangu. Musawo, wache nansi. Musawo mwaganda? Iye. Kari wafumbira musawo mugana. Iye. Akuina mu mwana. Nedda. Tamina mwana. Ninga mwegata naye. Iye. Bazadde bo bakimanyi nti nno oli eno. Iye bakimanyi. Kati aha. Wachi, guwe ya gali lukujo fumbi roba? Nida, sinzi nye ya gali. Biwangu. Chitufu biwangu. Neche strategia. Bogama nti olina emiaka kumina mukaga. Nguli mufumbo. Ngatuo musajja kuzisa. Yaje wamu inaachara bazadi ne makiliza. Nida, yaje waka. Ngatisa, tisa. Mbunu wesimu fumbiwe wagenda kuta wazadi wangu. Na yewe nakiza tagenda kubata. Na wazadi na waulizebi ya bintu? Yela baite baina chukula. Walwe bintu na yebiyo yugira ngambutufu biyachi. Tivite giri kika. Kati mama na waulizeza ensonga mukala jiamua. Aina mundu ndi jiamati satisobata chichi. Nawe n'obitwala nti bituufu? Iye. Musawo wa kinnansi bano abafere oba? Si mufere. Kuba yangamba ye akola eddagala ne likwatirawo. Yagamba naye waliwo lye yali akozeeko ne likwatayo? Iye. Yakola ki ne kikwatayo? Waliwo omukazi eyajja n'amufunira eddagala ng'agamba ayagala bba we talekaawo ssente. Kati mwuri uliru utio kubanti e banga liyo nina. Uwuri na mbutufu. Ukakibwa.
okubera n'oyo omusajja mpulira bubi mpulira bubi kuba wawendi kuba mumakulu kati abakaka bwakasi oba asooka kuteesa naawe abatuuze ku kitundu bakimanyi nti gwe ne mukalazi muli bafumbo bajja si bya bubba bakimanyi bo bakolawo ki tewali kuba bamutya nti muluku kati ekyobuluku kyukakyukakyukka kye bamutyako kuba yasobola okuba asobola okutta ekyalo kyonna atakangamu kati gwe ki ekikubeeza wa mukalazi kulowooza nti asobola okutta bazadde be kuba yangamba wendi biirayo bazadde bange bagenda kuba abatta kati maama ne taata batera okujja ne bakukyalirako nako kati oliwo wano nga musibe oliwo nga musibe Oyina yo kubaganda ba? Kati mbadde nzize kugenda naawe. Sibyo ngamba. Kala zitakusanyika ngamba ebyo ebigambo sibitegera byo ngamba. Nkya kugamba ndowooza okitegeera. Oyagala nfu. Togenda kufa. Nze nga sitidde kujja wano. Ne bw'aba nsanze utalina kyagenda kukola. Ya kube ya gamembu ya msawa atandika waneno ulitalo. Ta ina chagenda kula. Sigenda kumuli nda kuja. Ntito ugelezi ganyina ye. Na inja gale chindu chimu. Wukukirizi ganyina chen kugamba. Gwa kuva wano. Nga mukala zitamanyi. Usuburo funo wengkanya. Ta ina chatisa tisa chajia kula. Nida. Ajia kuta bazadeo. Ta ina muzadeo na umugu agenda kuta. Agenda bata. Tila ugea vitu. Taina kuuliriza kyange okirizgana na okugenda nange anti ene utagenda nange era si mukala zibyakola agenda vunaniwa va mu byokutiitira buno obulamu bubo nga gwe omwana w'obuwala musha bulungi so okirizgana ne kyenkusabi Teri muzadde no ekyo yakukikuteeka mu buteesi olw'okuba nti okyali mwana muto n'ekyo oba omanya talina kintu na kimu kyagenda kutuusaako olya bulungi nnyo eryo mu musabo ye talina bikyamu byakolerayo yes kati bw'aba ayina ebikyamu byakolerayo lwaki omuwolereza leka n'ekyo tukigire kiveewo Kari ukirizganyiza okugenda nangoba. Togenda? Nsonga kijowa. Nsonga jimpa kuba njagala bazadde bange babere nga bakyali bange. Kati gw'oli saddaaka eri bazadde bo. Kati oba toli saddaaka, kkiriza kye nkugamba, buli kintu kigenda kuggwa. Okimanyi nti nno okubeera n'omusajja mu bufumbo omusango kuba tonnaba kwetuuka kati lwaki sitiri osigala oyo oba byakola obyakyabyagala kati oba tobyagala lwaki tokkiriza nekyeŋŋamba talina ddagala lyatega ffe nga tusobodde okujja ne tuddayo ate nga tugenda kuddayo bw'aba tatumanyi era eddagala lyalibadde lyatukutte dda Ekyo kiri mu ndowooza yo yakikuteekamu era olowooza bwe kiri ompuliza bulungi nnyo kati bwe kiba nga kiri bwe kityo njagala ekintu kimu tukkiriziganye nze naawe ekintu eki kimu nti tugenda beera balamu era tugenda beera bulungi tusimbule tugende anti nze sikuleka wano
Sikuleka wano ekyo kimanyi. Awulira. Kati nsonga gye njagala. Kunkulembera tugende. Neda, et tu as un bout de temps pour te voir. Tu as un bout de temps. Bobango mchoro kuba nti alinzo kole dogo. Nzengenda kuba ko chenkola. Mwechimu chiterere. Guna musango. Ero gweta giso okumalawo. Ochitegede. Kati hapa yusi ya singa. Chuchu chari mundo oza yu. Yachikuteka munti yeye bulichimu. Nenga chobo manya. Nzikiririza mtu tambe tukolechi. Tugende. Ochitegede. Kati chita gisaje gwo kugenda nanyi. Kale mukala za teke dokuba. Nga mutufu ono aina bya mulunga. Aina bya mukuteeka. Kati lwaki to ochayagala obufumbo bwo? Okakasa. Ni mukala zocha mwetaga. Kubadja kuta wazata munga mwazi. Hata uboya galobu fumbo vongo tambuli ya kupisto. Kari. Zivoboyo gede boto. Sigenda kule mirako. Kanku watu kubo. Tambuli ngende. Nihira sija kule kawa nene. Mwishitegede. Ugenda. Njagala ebintu ebisinga obukwase bwegendereza. Bwegendereza ki? Olesa akajagala. Mungisiza amazi. Ate amazi bichise kuwabitanda. Zino njongo ebichinawe. Wakazigula bitukwatako. Twazenga tuli bakakamu. Ate tuchankalanya. Bwe. Sagala ochankalanye. Twazi tuli bakakamu. Notaliko okwelegalega wanene. Nanjira. Omukazi abadde mutufu kuira amazi. Anjida amazi nga mula. Twazi kutesa twazi kukolaki. Oyagala kulwana nange. Nta. Uhulila. Tuwaze kutea sato waze kukukula kajara. Kari mtu wala wali. Mbaka nika nina tugame tino le nukume. Ndeka atu gende uumustamizi. Mbala gine ya mvaya kasabu kwenye. Katika kati. Sikali kawu. Sikali kawu. Nanti mwema nira. Mwebe. Njaka lobe ne mukakamu. Saka lo uchankala nye vino pinto. Oredo vyono nyo kufia dela kuntani kwa katika kati. Mbala wifanana. Mbala wifanana. Mbala wifanana. Siku wale saka chankala no. Naka jagara lo. Antu mwe. Oino kwebe guendeleza. Tugende uumustamizi. Toi ina choinza kunyonyola mwebe. Ebintu byoleso bidabi. Tugende bumusamize. Onasobola obera omukakamu. Ngenda kukana yemla nzikakale jinga kino. Onasobola obera omukakamu. Mlaache munkuze. Azi si chogama ze sidugadde. Mlaache munkuze. Chogama ze sidugadde. Nze nakaziva. Nze tonanda bakowe fanana. Laba oli ajide mu socks. Kale chicho okola. Temule ngazi na kya kamera. Obo yagala kajagalo kikata mera. Amazinga mulaba. Atubye bichife bitukwatako. Tonaba. Kati nsongeri eji emu. Tuzo wa musamize. Nauli la. Nsonge sinze okunde to wa musamize. Njagala mwana. Umanu wange mwagala na ichi tufu. Neye. Njagala chi? Njagala mwana. Ogena mula vera na eji ali. Njagala mwana. Chechisi ngobu chi? Ogena mula na eji ali. Uli abulonji nyo. Nzo omwana wange mugiye mugenda mumpaka yade we bituse kati mugenda mumpaka tufuba saga njagala ekintu kimu kubera mukakamu bantin naye jo ensongeri we liyemu okakaso bulunji ensonga zono omwami na buli kimu kuba binjinye bibaddewo njagala botutukawo obule bulunji asoke ekikulu kya byonna ngenda kusoka ntukeyo ndabe kiki kyayogerako obadde ekyo kyenyini kyekyalo kiki kyenasangayo era kyenjagala njagala osooke omukwatire wano abeerewo nsooke ntuko omusajja kasita tulaze kuba erigendayo. Namazi
Bodoti. Natena ino mungi. Tadi ya kurumbi. Nisongere mu mukarazali. Mukarazi. Haina kwaas. Tadi. Muda chikanga tano kama nini zokuwa. Soge na mumpiti zeku. Nasa ni sokula ba. Nange jaji. Radde. Mchali yo. Oo. Changwe no munda. Nisonga tuzimalize. Kambereko wano. Malo kuita abakulu baje. Oo muzukulu. Wanjije. Nkwaniriza mu mbuga ya Salambwa. Kakati muzukulu. Soko teke mune kigali. Twaje songa. Obuzibu ekigali jjajja kyekitya ekigali zesere zonna zoyina ekigula nsonga ekigula nsonga ekiguzukulu ekigula nsonga ngamba bisikini wae toyina aa muzukulu nedda omusajja omutuufu tatambulirawo nga tayinaamu teeka sonako ino ba kikumi oba bibiri oba mbeka zonna zonna nsagala jjajja muzukulu baba obuzibu bwenina sina change tuna change muzukulu zijja kufuna kati nchiteka wa muzukulu teka wano mchibo kati balance mufuna ante ngena muku wa mena muku wa muzukulu muzukulu wanjije bajaja basimye bwesa bwesa batu nudemu iba gamba tebaza balance bajaja basibi kuna wakatu wana muzukulu yanje nsonga nsonga che kulese mumbuga jaja ye muzukulu nsonga yankulu ye muzukulu akasenda kukwe kuli transport yanzizai ye muzukulu kadisima nyo wako yu tugenda kola tuti ama muzukulu tofa yo nze bajaja nja kuogela muna kutu labi nja ba isa kuogela mtu labi katika kati ye muzukulu nina abampeze ko sente za ye muzukulu oh okudemba temu ha wama wanomba laba bakubye tebakuse ochali mulamu ngwendi kibade sitya gokebera mukawula bachi bwensebera bwenti ha ndabo okudemba temu nebakutwala kaka sente ko oh kabade kanji obakade katini Zibadde nyingi. Oh. Ana ngola yakaseta ko bado chakagala. Nkagala. Akusero kagala. Ha muzukulu konse wano. Mumbuga ya mmalansonga. Ah. Serezo za zigenda komawo. Na ye. Zibadde nga meka. Obukadde 15. Eh nyabula. Obukadde 15. Ha. Zigenda komawo. Na ye. Nzompa ko meka. Ndio tandikira ku balance afiko. Ku balance afika kuno. Ha, sente ntini. Ekitone nyo. Nsonga sokolwa ako. Ogera kumpa ye mitwalo 25. Nsonga sokolwa ko muzukulu. Kati nsoka sasula ko meka we mfuna ne. Ah, muzukulu. Jaje wange tabanja. Jaje tabanja. Chibwo ino kwango zena zozo na. Wanje. Kitwala banga chi. Okuziza. Muzukulu wazi mpela wezi kumerao. Ukakasa. Elazi biya baba agenda kwe yule. Kazi wani mbuga yangi kutasa njirao. Ulio mwa muzukulu kasta zenga yangi yonkonga. Nisonga yukijikola ko. Mutuala rili mwe tano. Ah, nisonga yuzigwa. Wazi wate ziwela. Ah, ah. Wazi wate ziwela. Soko geno ziweze. Okumeo nezo nga ziweze. Obuzi bubwe nino obulara. Ye muzukulu. Ndo uza buamuchara. Oh, bwamchala. Ato mchala abadeki. Bora baraba mukawuruza nakabira kuna abachala. Bwenda babwenti ndabanga wakagala abachala nga basatu. Si kitufu muzukulu. Eh, bali bana? Nedda. Gwe wao baba batano? Nedda sibo. Basta nayo bali mukaga. Bane muzukulu bali bameka. Omu. Eh, ali omu? Ziwano eh wama. Neyo gadi kati omusajja nga gwe bwendula muwa neno nabanga ino kuba n'abakyala nga mwenda kakati muzukulu ensonga ya kufuna abakyala nayo njikolako
Nova na wakati jana moja ndani ba kuto msaaji wanguli. Ushirika la muzukuru. Kani na kumsongeo na yuko sio wanaji kula ku. Tofuna ba chala ba nchi. Jaja. Muzukuru baada. Imtua la bidii moja na mengi. Yeye muzukuru. Mkozi ndiyo. Kati kumsongeo. Mpaye mitua la bidii. Jenga kugera na bo. Kansubidi nti kikora. Yeye muz. Acha ni mboga yangu. Acha. Eno mala nsonga, nsonga jole ese muzikuru je tukolako. Nyongera emeka. Twala abiri muzikuru. Bwesa bwesa muzikuru. Itano, kumi, minetano. Mwalo ya badde wano yani. O mwala badawu, yu mchala wange bajaja gobasima. Nganda bango mwana umutu. Kakulu, kwa nti mkulambi, denga kakulu. Kakulu urunji, ii kakulu. Ya. Bekaba kakulu, neri mtu kaya. Eri, ate mwana kasufu. Kasufu. Mbule bagamba nti bajaja mwagala nyebi yevindu. Muzukuru. Sima ina wenyeza kukulo jiraje, simanyi. Simanyi muzukuru. Na ye, kose waneno. Jaja. Ogena kubera wansonga nyo. Omwano yalimia kangeme. Omwano yu. Kakulu. Kakulu. Hei, kakulu. Obukulu bobu la bidawa. Bajaja baka sima kakulu. Wata bajaja kasaba sima. Kaba kakulu. Bajaja vivaka wasa. Aha, sisi. Bajaja vivaka wasa. Kakulu. Hei, kakulu. Kakati, nsonga yu. Bajaja bagena jiko lako. Uliwa dembe okutambula no dayo muzukuru. Ogena kutu kawalie yongo weta woti. Bakugambe. Nti sero sabazi na bali wati ne bwati ye muzukuru baba wazi kugumunkiriza ne kwa rwose tugenda fende ne da gogenda we nage bono genda we kachi jakola ere tuna genda fena chizo butakola muzukuru genda we ka acho sitegedde burundi muzukuru gwetambulo deyo tokuba mabega gwegenda ah sero zoba genda zikugambereri. Yankole yange muzikole yange muzikuru. Echo sina kitegeerera. Ye muzikuru. Ezange nzileke emabega. Zile na 25. Wachi tegeera fenane ne nkongera ne kuzili. Ah ah. Gwe zili bagera zikuwa. Zizoko zine noza zino bajaga basimi bagera kukolera ko. Ye muzikuru. Kati kabala nsaka sigade ye eri passport. Ngenda kutuma ono omukyala akakuletera eri. Ajena ko. Tina, Tolina mlogo.
bakufera muzi kulogera kufuna kisirali oze bumuga muyo ranzi njya muyola ola badechi njya kuyola gwenja sona badechi njya kuyola atono ngankwata atona badechi ankwata boli mufere gwe sina kusimona sia boli mufere bagenda kuba gwenze nkuli ya usaje bobo kusaje weda kemba gamba akafera abantu kakatu asoje weda akafera abantu lachi mukiza iye Oyino mwana goina na miaka 10 na mkaga wa. Tomina. Sikwa yoni na mwana wa mtaji mkazi huo. Eh, hey, uri mchala wange. Mkazi huo ana miaka 10. Miaka 15 sira kuna mkulu. Mkulu. Eh, kakulu. Kakulu. Aya pala na mwana yoni mkola ko na ale mo kudoksime mbuga. Never ninze. Dale mo koma kudoksime mbuga. We musajja. We abulirie sagali akuma nyinga. Omutiba agambye bajja gukumeza mu. Ah, ate gwina nawe munumfere. Ono mufere, ono mufere mumanyi. Iye. Nyanzi ba. Onjise. Ah, umwami wala. Chemanyo mumanyi. Umwami ono mumanyi. Yajja ko wale ne wanzako. Asakuba ne yajja ko. Omwami ono mukola njaba. Omwami ono mukola ko. Yaina ekizibu. Wanzi njaja gwe. Yaina ekizibu wale ono nnyonyo njaja ne kitamu. Ne jachi mukola ko. Ne mukola ko oyo. I'm not going to be able to do this. Mukazi mkulu sasa gulu akwa mateka matunu wandi kusibye mwe mugamba miaka neka kuru muka yene wafe mchana ono mami wa mumanyote ono mami ya je wange mumbuga yange salambwa na mamba ayagala kumukolako aina chizibu chokulia abantu ne mukolako wankolako biti wankolako biti elaba jaja yesonga yejiba mukolako nebichankala na muko wankolako biti yaja kubasima akasaja kakena kubela uroka abalitila kasente Bajaja kwenye oyagenda oyagenda kubalabula labula munyi temuli bajaja bazitutte ata unja kuocha ngenda kuocha akasaba ako ogera kuocha ngenda kuocha bajaja ngenda kuocha ogera kuocha rubala bachika ngenda kuocha owende bajaja ngenda kuocha mube mwana kuzombera Kampala kale kuocha katoya borosha ruwero waliyeri njaboja embono kale bagenda I can't get it down. I'm not going to be able to do it. But I don't know. Bajaja,
Mutuale, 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 Mutuale,
Sebo. Wandi sebo. Kati sabori weddeo. Sebo. Uina chori ya gaza. Asina. Gojang. Sina. Bajaja wana ba weddeo. Jang. Uno mwala ine miyake meka. Mwala. Ine miyaka kumina mkaga. Tuga ina na hawe. Jo. Soko kwa tono. Uyavulu nchi. Na hawe tugena na hawe. Mwebe. Batwali baba sibe. Tere kudamu kola kajaga lalu. Batwali baba sibe. Uyavulu nchi. Dino. Yeri badde saboli. Kastari li kutaka. Bulisimu ndega hachi jire. Suwe chidi. Yeri ya doleka wane kanti na kamu. Bulisimu tutu ochele da. Ochali na uwe jamu firama. Sina. Damu fera bantu. Sina. Damu fera bantu katulare. Buri chimu. Bana odaye wamu. Wende. Jangu. Odaye wamu. Mama o manja abira. Tata o manja. Tuso bolo kugenda. Okaka sizanti ono byabadde akola byachifu. Ndozo okalabye mbo kafere. Okaka sizanti byabadde akola byonna byachifu. Okaka sizza. Tuandika dene tukaza wane tukateka na matu ne bakakuba emigo. Mwebe. Wanji. Byonna byokoze, obikoze biwedde. Kasua ufere tu maze. Kata onja wasana okuwasanga sina ntawane. Nenja ga omwana wange. Hmm? Kasa wano bo namba baze nita sana uyo gubali tambufumbo nga mtu munyambe mpo mwana wange. Tuka kasa tutanti chitu cha chini. Nde sikiri msibali sene tucha ne sabori yeyo nsabu sa infuka mide bambi munyambe mpo mwana wange. Oyezo kuwa chiko yosa di penju lukwa bakudia pindu. Neda. Tiba ine chivansi jaku nsije ono mufere ono mufere ono. Toda mukuba mufere. Mufere. Toda mukuba mufere. Kasa sa watu yoteza ne bambi mpo mwana wange. Omwana. Mwana wangu. Nandia gade. Mina ita mama we wanina beri. Mwana gila bila ni mama we. Mwana yosotu wa ye miyake esatu. Miyake esatu na mwe. Si. Kati mwana agenda kubanga tacha mani. Agenda kuri ya davele nga tamani. Mpo mwana wangu. Mkama wangu. Oroza kusaidia chechi daku. Eze. Awa mwusibe mwusibe. Uyo mfele. Mwede kuteka msenta wa. Tuma gila kunzi tani. Polisi mwutuale. Defensi. Kwa tuwa tuwale. Tuwala. Mwutuale. Tuwa ni mtute mbantu. Neba mkube migo. Mwutuale mbantu. Mwutuale kupolisi. Bakube migo. Dama gezo lekera ukumanida abantu. Katika kati mwela. Misa hampo mwana wangi. Omwana o. Tengendo soka okora. Msonga yo. Omwana o. Buli wiki okena bomu. Labamu. Murundi gumu nengo omulekawo muto no murundi okumute guma muganda wangi omwana omwana wali ozaddeko naye gwe wali ozaddeko abana abo bera nabo katumanyi tumanyi lavu ya mwana oyinzo bazala ngo basule eyo enze omwana wangi mwamtwala akyali muto mutu amaka mugachankalanyiza guno mukazi yali agumide ebyali obyo nanga naye mwamutya kanya agenda omwana oyinzo mutasobola kuddamu mufuna mu kiseera kino ne mpo mwana wange eneyisa yennungi mpo mwana wange yegenda osobola omukonnectinga ko kati kakati njagala tugende fenna nkulage ku mwana wo ndozo omulundi ogusembayo ate ogusembayo mwana ntado omwana wange gendo leto omwana omwana mulesawo mu motoka oli abulungi nnyo aleto omwana wange omwana ogenda bango omulaba kulusi na lusi. Ekyo tukkiriziganye. Temuli feya. Ekyo tukkiriziganye. Temuli feya mpa mwana wange. Buli muntu wano inaine. Ntasizo obulamu bw'abantu bangi nga tokyeza obusawo bwaka na kisinga. Nena ffe twatwasa bw'abangi nga tukujjawo. Kati kati byaliwo naye byaggwa. Ekikulu kya byonna. Nakyuka kati musajja mwawufu. Kyetwagala kiri kimu. Gwe ssebo. Nani ssebo. Ensonga zo ndowooza tuziwunzise. Yesu. Mutwale mu center bamukube emigo. Twakutwala ko mu center. Kai no mutwale ku police bamusibe. Ne bamumpa omwana wange. Boss. Sef. Byonna bibaddewo. Nabikoleddwa. Kati gwa manye engeri gy'ogenda. Okubera. Kubanga. Wano. Wewabadde sawa. Yesu. Siwe wano. Wabadde nyumba ya bajjajjaawo.
Mobile Banangi, yo omami emwebe. Agamba mbutufu njagala mumpo mwana wange naenga nensonga zomusezia sobola okubanga azenyigiramu. Netusobola okubanga esabo tuli ocha tuli jao obulamu buterere kubanga gwedosa okuba naku kayumba nogamba nti mwoferera abantu sendi omukyala naye wuyu ali awo mbutufu obwongobe bwawumbira awo yalowooza kimu nti nno omwami wajja kudda singa anayita mu mbuga embuga omusajja wagambira nti bajjajja bakusiimye n'awasa n'akawala akato so tujja kubanga tufollowing ezo ensonga tusobole oziggusa yonna yonna gye zinaaba ziraga mubeere bagumu teri muntu n'omu agenda kuwaayo mwana omwana akyali mu mikono gyaffe gwe n'ogamba enkeera nti noyagala kumulabako osobola okunkubira ku ssimu mwattu n'omusinkana n'omulabako mwebale kwekuumirako mwenna abali e Saudi, Oman, Jordan, Kuwait, just mujumire ofa yammwe gye twabateereddewo yammwe yes 0 7 0 9 6 8 5 2 gwena nkuba kyeyo gyoyina oyitako ne tukutuusiza ddala gy'onaabulaga ng'ova ku kisaawe ky'ennyonyi entebe kale musule bulungi mweraba.